Yesi na malayo. Fred Lumbuye njawe genderezo omuchala guachalida kawe take. Omuchala ono, bamu wa demilioni ezwe lako dala musambu. Ezawa nozi ya soso kuata. Okuwala aga Fred Lumbuye wasula. Edanga Lumbuye njenda kuweleza ama nyagaba ntu abali mu Istanbul ne Ankara. Omu jebukudeko yerwaza era n'abalaga nti bamukutte agezeko okulaga nti omusango gugenda naye ntegezeddwako nti abataka bano baba wadde nsimbi era tolowooza nti obutambi bwafulumye bwakusaaga njagala kutegeeza basezeewo okunoonya mukyala wano Uganda bamutuuseeko obulabe bamukwate bamutulugunye bwabanga genfunye simawa wa mchala uwa luwa liye Uganda basezo kuata mchala u omu aliwa ne Uganda bamutulugu nye bamukole bulichimu obutambi bamukuweleze ngalajana bamutuse na kubikolwa ebimu ebiruma ebikabya njagala wegendeleze nyo abakubira amasimu ne bakugroundi bapulaningo kurikodinga nemu mirasarafu kojo mugesi mwegeneza abantu abakubira amasimu. They are planning to record you. Bagenda kuogera songa esimu nga bazipulaninga.